kulamusiza balise yedutata kulikayo yobadde yonna idi wagiridde wekka notalabikako kasimu wakatadde mu silent nenkwewuunya neŋŋamba munywanyi naye alla era akusobosezza okubanga baalera okumyewo wano ennyama waliddeyawo ediirayo omuyungu wekka so twandibadde ng'oyite wakka nedda kambuze sokoleke mukulu mawa tusiba nawa naye kuyidi tewalabiseeko sebo kuwawa ddaani sebo kuwawa ddaani kakati gwe omaze kufuna kyenjogedde kubanga obadde ngatonda bakunenya nga tonanenya falo kubanga teyatuwadde gwe kenyini alowoozezza kukuwa ku bantu kuwawa ddaani kyenkubuuza kiri kimu gwe wabadde oli gyoli eyo gyemwemyusiza wabadde tuli ku byayidi wamma Shapiro nkutumidde nnyo naye abavubuka bano babeerawo okukyankalanya olumu Shapiro wa UK tukwagala nnyo webale nnyo okubanga otugobera Shapiro yaŋŋambye bawo obubaka bwayidi mwesonyiwe Nabbanja yaŋŋambye Nabbanja mumulemeddeko nnyo abawe ssente Nabbanja mumwesonyiwe Shapiro tweyanzizza nnyo wabanga tuwadde obubaka naye okwogera ku Nabbanja tuba tetwogerako nga ffe tuba wabula twogerera ku ggwanga nga bwe litambula n'okubanga abantu banyigirizibwa tukaabye era ekyo kituufu kubanga ffe abamu tetunazifuna kozi lwaba yatusindiseemu omuntu wano yafunye tomanyi wano twafunyeewo Sebbanja omulala Sebbanja mwamulaba mu wikendi ewedde mudomo peke yake era mwawunzisa omudomo mukulabye nga programu eggwa so mu mbeera eyo tweyanzizza nnyo Shapiro okubanga watuweereza naye twogerera ne bannayuganda abalala yensonga lwaki twogera ku Nabbanja nze nja kubabuuzaako mbagaye mugyebaleko mwebale nnyo okubanga mufolowinga puroguramu eno era mwebale kubanga ensonga zonna tubalaba nga mukomentinga abakomentinga ebirungi n'abavuma gyetulina gwe tugana kubeera ku mukutu oli wa ddembe ffe tufa ekintu kimu kulaba kuba omuntu yenna avuma era amaliriza alina kyalonzeemu ebyo ebirimu so byonna byonna mufolowinga tusobole okuba batambula bulungi Madamu Shapiro kyewagambye nti tuve ku Nabbanja ffe otukozeeko kirungi naye tulimirwa nnyo omuntu ali mbaweza Nabbanja ziyabadde alina Nabbanja ziyabadde 10 mu omutwalo webale nnyo Nabbanja ziyabadde alina obbawa webale nnyo webale ddala omutima ogwo Shapiro era kyekugambe kintu kimu ensonga zonna wabula mwenna abafolowinga mbaagala nnyo abali Nabbanja ziyabadde alina okukuwa nze mbankuwa mwana wattu weziri wano abantu tozijjayo puroguramu ngenda kugyonoona abantu afaanana Shapiro mbeebaza nnyo tumirako nnyo ku mukyala Shapiro UK Yoweri UK ne Odessa Alexembaga abantu abo mbatumirako nnyo bannaayo mwebale tubeera mwebale kutwala anayogera obuzibu bwennyina salulimbuganye ne Madamu Shapiro naye oba abadde ntesa puroguramu epikinikiri ate tugireke sebo tugireka Shapiro kyatukoledde bwe tugireka ate tuba tuwaweereza naye kyenyinza okugamba kiri ekintu kimu nga ffe tuba kyekiriza kuza Madamu Shapiro okujja kusaba Mukama Katonda nayo era mulamu obulungi amannya gange njagala okutwala omukisa guno Faruku okusooka okugamba ku bannyinaze abali mu Buwarabu n'abali mu Dubai balina ekizibu kyebavuddeko anti Abuwarabu kiki batandise okumyewo bannayuganda kumpaka oba olina ebikwogerako batoyinabakomyawo ku mpaka jo nadde njogerako n'omwana yankubudde essimu yaŋŋambye Aisha ali Dubai naŋŋamba we bali baliwo bannayuganda nga 2 bali mu kubazza naye oba olina ebikwogerako ye yange nti omusango bavunaana gubeetunda naye kyenyinza okubagamba nnyinaze Mukama Katonda tutambuza obulamu bwammwe esaayayo tungula ennaku ndala ziringanga 8 oba 7 tuba ku mazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda mwagala kitamukulu Amis Amukikundu webale okugemesa abantu naye nali ne mukulu wa Mugobe bageme
Erinnya ali Faruku nga bulijjo. Tukirako omukyala gwe bayita Remi. Remi nakolebwa. Tukirako omukyala gwe bayita Remi Bakungu mu Namasaka. N'omulala. N'amusa player yatuwadde era. Programu ya leero erabika kati bwe bamutta tubikkako eyoola n'abamanyi tugizeeyo ajja nja kuba kyamaani wakati mu nsonga zaffe zizigenda okutambula endala naye pulogulaamu eno badde twagala tukolewo kyamaani tewali tabuli alaba ndowooza bwatandika ebintu byonna omuntu bw'oba ofuga omuntu tomulinnyako bulinyi yayogerawo mbu saidi kati nze kyendowooza era mulundi guno kandowooze nebaze ku David asobodde okunoonyereza ku kintu ekimu ku magezi n'akiraba nti kakati ne Uganda yennyini etegeere gavumenti ya Uganda etegeere nti eno tulinayo abasajja asobola okuvaayo n'alaba ekintu ng'ekyo ng'oluusi mwe temunavaayo nakyogerako so nze ndowooza gavumenti bw'obanga ekintu ekyo naawe okimanyiko musitukiremu ambasada wa Uganda e Dubai obeere ng'ensonga eyo ogifolowinga abaana baffe bannyinaze baganda baffe mikwano gyaffe basobole okuba nga tebayisibwa bubi nze ndowooza ogw'omulanga tugubakubidde wano mukati musajja David avuddeyo n'ababuulira mu bindo bambadde ebuli eyo mukayanira bijanjaalo simanyi biki so nze ndowooza gavumenti muveeyo mutune mu nsonga eyo mungi nnyo ate ekigikwatako naye gavumenti ekizibu kyeyina nti erowooza nnyo ku muntu ng'erina kyemugjamu neterowooza ku muntu ng'ate alina kyafiiridde so y'ensonga eyo gavumenti obuzibu bweyina wano mu gavumenti yaffe tuyina abantu betugamba nti untouchable era wakwatibwako ekintu gavumenti wevaayo okukola ki okulaba nti kino kibadde kibi olwaleero abaana abo abali e Dubai bannyinaffe bali mu mbeera enyigirizibu nga gavumenti ambasada ganaga kampuni agabatwala waliwo amakampuni agatwala abantu naye nga agabatwalira mu mbeera edda etagambye ate nga gababbye sente nnyingi naye gavumenti tugirajanidde mu kintu ekyo ebbanga ddene kuba abantu abo bagenda naffe abamu ne bagamba nti lwaki bo bagenda naye embeera eri wano mbeera mbi oli n'alowooza bwagenda eri agenda kubeera mu mbeera nnungi n'atuuka eri n'asukka ne ku kyobuddu ne bamukozesa okusinga ne ku ndogoyi ng'omuntu embeera yennyini gye bamukozesaamu balinga abamutta obusi kubanga nze nayogerako n'omuntu omu yaŋŋamba yankubira essimu ali Dubai n'aŋŋamba nti atandika okukola ssaawa 3 ez'okumakya yebakasaba 11 ez'ekiro tebereza enkola eyo okiwulira kati omuntu oyo abeera atya omulamu kugamba omwana agenda omala kontakiti ya myaka 2 obulamu bwe bwesaza ekyembadde nsaba kampani zino ezitwala abantu z'abaani abatafudde tetwatusobola olowoozaako ekyo kampani ezitwala abantu naye z'abaani kubanga kampani ezo baziwawaabiddeko abantu baleese okwemulugunya kwabwe gye tuli ne tukwogerako n'abantu abalala naye ogenda okola kampani eyagamba nti ate kati eno bagyogeddeko nga baga nti ebivuddewo ate bagikoze eki gavumenti eva n'omukono ogw'ekyuma nze kyenkakasa ekinzotereza ebintu bino byonna si kufuga mu ngeri egamba nti yamateeka lino wano wasaanawo omukono ogw'ekyuma ebintu bikolebwe nga bebirina okukolebwa ensonga yo njasa gavumenti abaana abo engeri gye babakwatamu kubanza oyo omuwala yaŋŋambye waliwo kampani ezimu ng'omwana agenda mu kampuni nga n'empapula zirina ezimukkiriza okubeera eri naye yo poliisi wejja tewuliza kigambo kyonna
ye ngembo musango wabataddeko mbakyasinze okwetundira e Dubai musango wabataddeko ne mubuuza n'abasajja nabo betunda kuba yange n'abasajja bakola ki babazza kubanzi yankude yangambe webali baliwo abaana nga 2 oba bakuŋŋaanyiriza nagera kati omuntu ali safe ye muntu nga waliwo nnyo baddugavu naye nze nyinza okugamba nti kampuni zino ezitwala abantu ebweru waliwo kampuni emu gyesijja kugala linga etera okulondoola ku baana beetutte naye gavumenti kiri ekigo abaana be bafunamu nnyo nze mbadde nsaba gavumenti esitukirewo mbwagambye yadde kale ebisinga byonna byaganye gaba ssente kwaganye emmere yaganye naye kino esooka ekikole okuba bannayuganda abali eyo bayitirivu nnyo bannyinaffe ate nga gavumenti yaana ebafunamu ssente esooka ebayambe kuba bali mu mbeera abo kuba nawulidde mbu newe badda ku airport basasola simanyi mitwala eza covid ate ziri awo mukulu David naye batebafunamu omulimu gwa gavumenti kuyamba abantu baayo lwaki esooka kuyamba befunamu bokka naye erina okuyambako yo nga yo naye batebafunamu ensonga ye nagifolowingako ko naye obuzibu obwasinga okuba bwaleetebwa bantu bava mu East Africa babba balina omuntu gwe batta mu nnansi wa UAE naye omanyi amawanga agaprotectinga nnyo bannansi mu nnansi omu at least abalala mwonna mufane nga baprotectinze mu nnansi so batta mu nnansi kwava obuzibu bwonna buno bwolaba naye nze kino nkiwogera muganda wange gavumenti yawana erina okumanya nti omulimu ogukisooka gwako bagamba kuuma mu nnansi naki n'ebibye kakati bannansi bano bava ano basasula omusolo limbeera so gavumenti erina okukola bambasada baffe mu nsi zino bakola ki nawulirako n'okuwulira abaana omwana bayinza okujja nga bamugoba kubanga kigamba omuntu yenna kasayira mu embase yenna nga munnansi w'eri eggwanga takwatibwako abaana bajja ku embase babagalira bweru otegedde muganda babagalira bweru embase teziyamba baana otegedde so nze kyensaba gavumenti emanye nti bano abaana bannansi beetaaga protection otegedde abaana beetaaga okumanya nti embase ebayamba etya buli mbeera akasente konna nga bebakakola bebakazza wane waaboobo tewali walawe bakatwala so gavumenti erina okumanya nti bano abaana bebakola biri kimu ekyetaagisa mu ggwanga lyabwe so baprotectinga abaana bano buli mbeera yonna otegedde baleme kulowooza nti bo baliwo basajja batuuka eri bibeera mu embase bituula butuuzi na kulya ssente otegedde bannansi babonaabona amawanga gano olaba Nigeria Senegal ezo ensi ezisinga okukola ebintu ebitali bya bulijjo mu ezo ensi naye embase kasita emanya nti abantu bano kubanga manye nti sente zidda mu ki mu nnyumba oba mu nsi zaabwe so bafuba nnyo okulaba nga bassaawo embeera yekolagana ne gana amawanga abayimbi okusabiriza kiri tekiri oke abayimbi okusabiriza mu mbeera eno giraba gye tulimu muganda wange Faluuku eno embeera teriiko ani kuba omuyimbi yabadde alya mu bigongo emyaka yingidemu so nti Uganda yaffe nga bw'ogimanyi Faluuku yakulembeka kitegeera mu mbeera eno kusaaza nti omuntu bw'ayiya n'agamba nti kati anze nga Wile Mukaaya yali yeeyimbira Masaka n'akuba tuwaze kati alina tuwa wazikuba kyoliko nti afiire mu njala olw'okuba ati ogenda osaba saving kyetuliko Uganda tekyalimu okusevinga kwa Uganda agikubidde emyaka emeka naye golowooza afuna ssente mmeka kyoba osooka okumanya njagala tubeere omuntu weyita legend mutemeteme ba legend Mukabi oli legend ndongo ogikubidde emyaka emeka saving abadde alagawa legend eno yandikoze nnyo mu nsi ezitali Uganda nti Uganda eno gyolaba omuyimbi nga Mukabi alinda kintu eki kumutimba ku ndongo ayimbe kitegeera naye ensi endala zirya ku bintu ebyenjawulo YouTube Mukabi ki kimugana okuyiga ebintu ebyo muliku tuleke kwekwasakwasa Mukabi atali simanyi ku Spotify tali ku YouTube tali ku mikuto gireeta ssente ki ekimugana okuyitayo ebintu by'obuuzizza ebyo byetaaga kubuuza abantu nga ba Chameleone kuba bo bawangufu naye omusajja Mukabi ayimba mu 89 ebintu ebyo yandikusanzeewa mu 7 nga ebiseera n'essimu tezaaliwo zaali ntono abaana babimukolera abaana kati saawa zino ayinza okugoloka n'akikola okitegeera naye era mmwe emyaka gyammwe abafolowinga YouTube biki emyaka gya Mukabi tegiriiko okitegeera eyo gyagenda owunzika nga bafolowa tafunye n'essente atafuna kyo so kyenandigambe nti omuntu ogenda eggulu n'asaka nanoonya ssente mu mbeera eno gye tulimu yakyandibadde kirungi kuba abasajja abo balaba abayimbi gye bagenda eggulu mukulu Sale Kululi ng'abeera wano Kapeeka
abayimbi babeeranga ngo naye ate agenda era bagendanga bamaiko ab'omunju okitegeera naye nga bano abayimbi baffe tewali atambula kugenda ggulu okitegeera naye kati embeera yasusse embeera yakunyigirizibwa Bob Wine yagambye okusabira bususse naye Bob Wine nze kyendowooza alekeraawo okubuzaabuza eggwanga kubanga ye nyini akimanyi bulungi n'ekyali kimwesimbisizaawo Uganda abantu baliwo byebuki e Uganda era yasimbanga omulamwa okulungu ku bantu okuba nti bava mu mbeera embi gye balimu badde mu mbeera ki ennungi era Bob Wine amanyi bulungi abantu ba Uganda embeera gye bakola ki gye balimu kati bw'ovaayo n'ogamba nti pozero aba ayogera nti ekisaawe kino kigenza okutuuka nga yakivaamu kyakyali muyimbi yadda mu bibye kuba kati n'awulidde nti ye yennyini alina ababaka basolooza emiliyoni ziringa mu 10 kati ye tamanyi buzibu biri mu industry kubanga yavaamyo omanyi bagamba nti akivaamu yakiyita ekyata mu Luganda kati ye olw'okuba yava mu industry tamanyi buzibu bugirimu tamanyi bantu bamaze ebbanga kuba naye yennyini ogenda okaguzeeko emabega katono ogenda okwesimbawo ebintu byali bikaluubiridde mu industry ya music nga Bob Wine yennyini tekyali amugula nga talina bantu n'agamba naye wonna enjigako eno mu byobufuzi isobola okuyisaawo era n'agenda mu byobufuzi n'abeera bulungi kati alaba nga abasaba omanyi kati Bob Wine abulako katono ofaanana Museveni tamanyi nti waliyo abantu abali obubi Museveni tamanyi nti waliyo abantu abasula enjala era yakugamba ti bwe weggalira n'obeere waka obulwadde ne buyitawo obeere waka ng'olyaki kati bannabyabufuzi bonna kirabika bwe bayingira ebyobufuzi batandika okufaanagana ne bannaabwe olaba olinga ofaanana Obote n'olaba olinga afaanana Amini n'olaba olinga afaanana Museveni kati n'ababaka bennyini batandise okufaanana bano ababaka ba NRM bwe tulaba wakati nga Bob Wine munnabyabufuzi gwomanyi nti embeera y'abannayuganda eri bubi bw'ovaayo n'onenya abayimbi nga gwe wennyini nnyo okimanyi embeera eri mu Uganda embeera eri mu industry abayimbi badde bagenda mu bivulu kubanga Bob Wine ekyali kimusitudde wano yali ndowooza onani Kyalenga era Kyalenga yamufuna amaze kugenda mu byabufuzi n'atandikawo okuddamu okukola ebivulu ne babiwera ebivulu babiwera embeera Bob Wine gye yayitamu yagenda ne mu kooti ekirala Bob Wine ali ku mbeera kati esobola okuyamba industry ng'agiyamba atya nze naliko olumu ku program nempira Mr. Sibambi lawyer ng'agamba abayimbi kye muba mukola mugende mutekeyo omusango mufune balooya Bob Wine ali mu mbeera esobola okufunira abantu industry eno balooya basegona wakati yajjayo omusango gw'ekibiina ki industry eno wadde yagivaamu agambe mbatereddewo balooya baddemu bakole emulimu gavumenti lwaki ebasiba asobole okukola naye okwogera nga towadde solution nze ndowooza alimu kali ke yayimba akasajja kati akasajja kayinza okuba nga kamuli ku mutima naye nga ye yennyini akimanyi bulungi saagala afaanane Museveni agamba nti abantu bali bulungi ne bw'obaggalire waka Bob Wine nkwegayidde muganda wange tofaanana Museveni atamanyi nti abantu bali bubi naye gwe omanyi nti abantu bali bubi lwaki oyagala omufaanana ovumirire nze kakati obutafaanaganako budobokeke yake sijja kusalira muntu yenna musango toba Bob Wine kyabaka miliyoni njobaani okugenda ekkulu okusabiriza kankule bwa mifaluko kye omwami osale yali kapeeka wa nga ne mu kibuga abaamu walako omuyimbi amuzingwerako gavumenti yennyini yakwata sekita y'ebyokuyimba byonna art nenga asale yakola ki yabikwasaganya kakati wabanga gavumenti kubanga abantu abasinga obungi kati ng'omwami Mawa abadde yesibe nnyo ku Bob Wine nti yakyogeddeko ne Bob Wine kyalina okukola opposition kuwakanyamu ebimu byolaba kakati waba akyawakanya akola bwati tuddira ne bagenda eggulu kati embuzi esinga omwagala bagenda ku lwa gavumenti teyateekawo z'abayimbi abayimbi abo batwale ku lubiri ng'ebintu bagendayo okuzuula bagudde batya endongo yaabwe okuddamu okuyimba ekyo kyekisooka ekyokubiri ekibatwala okwegayirira omukulu oyo Sale tukompaseti ebivulu bye baali bategese bye batasasulanga okiwulira ekyo kyakubiri ekisembayo bwe batuuka eggulu wala
abantu bakosa transport okugenda olumu nga bapangisiza na mmotoka bwe batuuka eggulu oli omukulu sale n'akwatayo akasente k'abakwatayo oba $5,000 oba 10 okukola ki okomawo bwe batunuulira ebintu ebyo byonna bo batunuuliramu kimu kye batunuuliramu kiba kigamba nti abawaddeyo ku ssente kambuzeyo ekibuuzo nze ndi Wanuuku ebivulu bya Kyalenga abitegese yali abitegese teyasasula kakati waba yasasula bwe baba asasula kitegeeza waliwo ate n'abalala batanakola ki abatanasasula ekyo kimu ekyokubiri gavumenti eno yasimba omusingi gwayo pulezidenti alina olunaku yayogerako n'agamba olabira gavumenti ekigwa kitalaze eba terina n'entegeka yaayo so we olyoke abayimbi bagende nze ngamba bwe nti abayimbi bano bagende eggulu mu kulwanirira endongo yaabwe okuyimirirawo nakyo bakyogerako kye basinga anti kati kamala okubulyayo omukulisale kyakola oba abantu abaliyo kye bakola basinga kulaga bweba baweredde $1,000,000 bwe bayogeredde nti endongo yaffe ekuke naye $1,000,000 baziwadde abantu 10 kangende wadde biko naye nze nja kubuuzaayo kino mwami Bobi Wine yabeera mu Parliament emyaka 7 olona ku lunaku lwamulako ng'asituse esatu olona ku lunaku lwamulako ng'asituse ng'ayogera ku nsonga y'abayimbi olina kirikweso ogimpe ng'agalwa nange abayimbi kati nga genyeze mu Parliament kati njagala mbateerewo enkola bweti ne bweti munafunanga ssente era ne minisita tegyogerako yakiyogerako takyogerangako kati bino ebintu Faluuko olwaleero buli muntu anoonya waliira Bobi Wine ekyamututeebwe naye ali mu kunoonya ssente wampule bamuwadde obukadde 6 kakati $1 million lwakuba nti ye Bobi Wine munnaange omanyi wabeerako mu kyalo omanyi ekinyira ekiraba omuntu nga atambula kikirowooza nti omuntu yeyeesuuse kuba ekyekyessuuse Bobi Wine ye ebintu abeera akifuula alowooza nga kinyira kati essaawa ya $1 million ekyamututeegulu kyagenze kusaba wabula yagenze era ng'ebagamba nti superstar yasituse kubanga buli kyatugana baga nti abayimbi bavudde okulanira abayimbi bannaabwe tuvula $1 million yasituse n'agenda eggulu atule ne mukulu munne balebe nga batya emirimu gyabwe wabula akuba nti ekibaawo nti omukulu oli ye wootuuka abawe transport kuba kati bagee babadde $2 million kyoga $1 alibase $2 million bagenza abantu 25 n'abafuna $1 million kyoga $1 million mu mativu $1 million ali ku level eyo y'okuschedulinga meeting n'agenda n'omuyeyo gw'abantu oba ali ku level ya ku meetinga sale nga ye anti era we baatuuse era we baatuuse bayingidde abantu 5 mu kusooka bayingidde abantu bameka basobola mu meeting ku Lwomukaaga ne boogera abantu 5 ne bamuddamu ku Sunday ne boogera abantu 5 kati ng'alaga jeno nti alina abantu abalala be yazze nabo abayimbi nga jeno yeta kikkiriza kyavudde amugamba nti gyabonna oba wali bayite bakole ki bajje ne batula mu meeting bonna naye nga basobola kutula abantu bameka 5 ku Lwomukaaga ne ku Sunday kati mwami Bobi Wine essaawa ya lwaali amaanyi nze nandibadde ngamba Bobi Wine ye waba agamba nti muntu mulamu nnyo lwaki $1 million mu makaadi bisaanyizo ki $1 million yekyusa kamiliyoni Bobi Wine yamukubira esimu $1 million ng'ayisebo ng'alina eyisiba n'amugamba bagende kamuti batesimu gere ku nsonga ezo batula mu meeting abantu 5 ne bakkaanya $1 million bagenda kumuwa kaadi yesimbewo Bobi Wine aba ali jjinja ali mu kkuba laale aba avaayo nga ne $1 million agenda ye agenda kkuba laale mfanga bavudde mu meeting baatesa twanoomu apostinga kintu $1 million agenda okufuluma abweru nga bamawulire weebali nakuba ebifaananyi amagwago ne postinga naye Bobi Wine yamugaa ti bakola ki twali tutandika programu eno emboozi mukati emabegako nayogerako $1 million nentegeeza ensi Joseph Mayanja kyali Joseph Mayanja y'omu ku bafounders b'ekibiina kye bayita Uganda Music Association Guma Joseph $1 million nabagamba ekigambo kino njagala kamera eyo gifunemu bulungi $1 million ebbanga lyonna abadde akolera gavumenti Joseph $1 million n'assignments ze nakugambako emabega okyazijjukira bulungi so Joseph $1 million omu ku bafounders b'ekibiina kya Uganda Music Association
njagala omanye interest ya gavumenti oba agenda ya gavumenti mu kino ekintu ky'abayimbi eriki omulamu omukulu bwe baalabanga tebasobola kufuna bayimbi babayita basita kuba abastars be balinga ekinyuze kya music industry. Joseph Chameleone olwokuba Joseph Mayanja olwokuba nti abayimbi bangi bamukkiririzaamu olwokuba nti y'omu ku bafounders ba industry ne bamutuma agende akunganye bayita basitars kubanga kasomala okufuna basita industry oba ogiina. Chameleone n'agenda n'akunganya basitars bonna ne babeera wansi wa ambulera emu. Basita be baliwa. Basita mu Uganda tulina basita. Basita kyensobola okuyita basitars be bantu abasinga okufollowingibwa abalina music oyo otegedde so kasomala okubafuna kitegeeza n'abafuna ani yamutuma ojja kujja mbuuziza obuuza otegedde Chameleone bwe yabafuna mbuuziza ani yabatuma so nzire mu katono yeetuma omukulu amwene okkirizibwa kubaka nyini bakubuuza noddamu nze mbuuziza ani yamutuma David oyo alina enkola gy'atera okukola kyekintu oba tokimanyi tokiteesa mawa sokoleke mbuuziza olwokuba kyembuuziza omukulu tonzikiriza anziremu ani yabatuma ani yatuma Chameleone nso ekigambo kyenjogedde kibadde kisonga kugambye Joseph Mayanja abadde akolera gavumenti ene industry ya music eno ogwawa Okkiriza tokikkiriza. kyajagala kintu twagala ekintu kimu kyokka nze mbuuziza oli abuuza ekibuuzo kiri n'ekyangu mukiyita bbali kiki twagala Ani yatuma Chameleone kutwala ba superstar. ogambye akolera gavumenti kimala kubuuziza ani yamutuma kati babadde bagendayo sokola ekintu kino katono nnyo no sokoleke kubanga nze nyina nange wenjagala osinga okukikola kyempisa okuloga nti gwe tuyagala nakuwadde time onyonyole kamaleyo bwenti nti Faruku tukiriziganye ne mawa nti ekintu oba tokirinaako tufa kwogera ekintu ekyo kyenkugamba founder waakyo eyakitandika naga tukola ekintu kino tutudde naye ku ntebe n'omulala ola kyenkugamba n'omulala bamuyita jemba omuntu gwe basooka okukubira essimu bamuyita palaso ompulira ne hajaluna mu biro ebakola ti so nze mbadde yes nga ne Chameleone musajja wattu y'omu ku bwe basembyayo okuyita omuntu okkirizanga ne bakunyonyola saasaala bimu okkirizanga omu ne bakunyonyolako owulira give me time to explain it's okay Tukkiriziganya nti Chameleone ebbanga lyonna abadde akolera gavumenti. ndowooza ye kuli anti ndowooza engeri kangi Nyonnyola. buli muntu mwe time nkugambye ngosaba mu pulogulamu z'abantu ate oyogera mitukuwa information yogamba ate bwe yatutte ba superstars ewa Jenosale ne batuula omaki jona ekyakoze bwe batuuse n'amuyita n'amugamba goli Geno music n'amugamba tuula muganda wange Palaso yabadde bamusirisizza ne bagamba mu mudeyo Kampala sigale wanaani ne Geno munange omaki bamukoze Joseph Mayanja bwe yatuuse guno ne bamusabira omulimo mu National Culture Forum otegedde agenda atuule wali watuula okerokero otegedde bannaffe bano ba superstars abalala ne bagamba muddeyo mu joininga wuma Kubona ulide ne lili paza ali mu bigo. soko mpulirize Faruku nyonyere ensonga zange baddeyo bonna babeere kuwuma kubanga gavumenti kyekitongole ekikwatira wamu kyesobola okumanijingiramu abayimbi abo otegedde Bagenda ne babagamba temuddamu kino ekigundi simanya superstars ekiriiwo muddeyo muki kitegeeza Chameleone omulimu gwe yabadde amaze ogukola ki bamwade office. ogukola bamusabidde omulimu mu National Culture Forum otegedde sebu so Uganda Music Superstars Association kitegeeza bakiwoze ate gye bamutuma bagijemu owuliriza point yonna yabadde yakusika ba superstars bajje babateeke wamu
ate buli jjera bali mu buuma kakati wuliriza ebigambo byange abantu abamu tetuli basiiro kwogera ku bisalamu mutegedde tumanyi ebyogerwa n'emirimu egitumwa abantu art industry waliwo bye muteebereza gavumenti ekyayagala muntu yenna kuba n'amaanyi agenkana Kyagulanyi bino byonna biriwo ku Kyagulanyi nsobola okuwa example 2016 okukwata art bwe kwatandika from Kyagulanyi ng'atandise okufuna amaanyi owulira 2016 najja n'atambula ebivulu natandika obbigana abantu bonna beerabidde ekinyusi we kiva nsobola okuwa example Adam Mulwana yayimba 2016 ayimbira Besigye oluyimbi owulira toka kwa barabara owulira talya butaala tebamukwata otegedde so Kyagulanyi yavaako ensonga zino zonna okubanga abayimbi bakoze ensonga lwaki Madonna agenda kintu kyonna soka wa David gavumenti eyagala kutta Bakyagulanyi balala abafubutuka exactly that's the point era akazinda kadde zooli onabadde amaliriza Bakyagulanyi bonna obuto obujja bonna baagala butta bwana Faru wekiri manyi omusajja omuyaga omuntu asinga okuba nga alina emirimu ku nsi y'ebintu atamanyi mukulu Faru omuganda wange ebintu ebimu tabimanyi naye ate okusimusaanga ate ekirala era yeetaaga kuyambibwa omuntu ayogera ekintu nga si mutuufu tumuyambe ategeere kyenjagala asooka amenyewo kwegamba nti ekibiina ky'abasupasita kamino gavumenti yakimuka kubanga chansi gyafunye ngenda kunywa eddagala n'ekikolo eddagala nnyo kati ekikolo agenda asimbe ekibiina ekyali mu kwogerako nze n'omwana bamuyita Jemba mutaani wa Kiweewa twakitandika abantu oba gavumenti yabakubira essimu nemukitandika okujjako awe mbadde kyabwe Jemba atuuka ankubira essimu aŋŋamba sooka ojje wano ku ofiisi yange nkwagala mugaasijja kujja mwabba ssente zaffe ziye za promota addamu ankubira omulundi ogwokusatu ŋŋamba wayi kankole kika ŋŋende kule kyaŋŋamba aŋŋamba tugenze nnyo eggulu naye tukoze tya okufunayo ssente eggulu nga si zino ez'okusabaasaba miliyoni emu ne mugamba siina idiya mu ekyo kyava akwata essimu n'akubira ajaluulu n'amugamba aji njagala kukola ekibiina eky'abayimbi nga kyamaanyi aji n'amubuuza nga kitegeeza ki n'amugamba njakola kibiina nga kyabayimbi naye nga alula n'amugamba basupasita Jemba n'ajjako essimu n'aŋŋamba nfunye erinnya nemubuuza engeri n'aŋŋamba alula ŋŋambi n'ekibiina ky'abasupasita kamiliyoni ayingira ddi kati kamiliyoni okujja bw'ava kubira palaso agamba oli kusubi tugendawo twogera naye tumubuulira ekibiina bakola kibiina ky'abasupasita waliwo omuvubuka bamuyita Deewo yali mu Yugatuni akolera Jerusalem tukubira Deewo owulira Deewo gyafubutuka anti nkunnyonnyola tukubira Deewo bwe bamukubira si abakubira tukubira Deewo tumugamba owaayi mwagala mugenda kugula ennyimba z'abayimbi nebire ebimu kunoonya ennyimba ng'onoonya omuyimbi sekiro mbijja kukaluubiriza ffe tukuŋŋaanye abayimbi basupasa tubakuleti onaabasobola okubajjayo ssente nga bagula ennyimba zaabwe Deewo atubuuza mugenda tukola tutya nga tumubuuza oli ludda ng'agamba ndi ntinda ng'atwa appointment ya ssaawa mwenda nga tugenda entinda kolonzi saagenda pulaso nagala n'ejjima ngamunye nga Deewo ajja lwakusatu ng'agamba ekibiina kyemukoze kirungi naye bali kinkalu badde nnoonya engeri nyinza okujjayo ssente naye nga zannyo naye musobola okuŋŋaanya basupasita ne mubaleeta wano mubakuŋŋaanye nange meeting nja kukola ki nga tukubira kamiliyoni sente ze bajjayo zaaki mpuliriza nga balaso akubira kamiliyoni abimunnyonnyola kamiliyoni ng'ajja wali ku studio wakulawe luwaffe nga tugenda nga tumubunyonyo ng'agamba ekibiina kirungi tukikole nga bakubira wizo nga nkubira gya Sophie Nantongo nga bakubira Gravity nga bakubira Fife Busi nga nkubira Bitusi nga bagaana bitusi bagaana batula meeting nga basema ati ensonga kamiliyoni ng'agamba Deewo yaliwa nga tukubira Deewo nga tuganja kujja enkya mu meeting ng'ajja mu meeting Deewo ng'agaba ebigabo biri wammanga ng'aga gavumenti yakola kugula nnyimba zammwe naye ebuliddwa engeri gye bakwasaganyaamu kamiliyoni ng'amugamba mukole woofiisi bakisuku bwe bagulanga ennyimba zaffe twagendanga waabwe mukole woofiisi gye tugule tuba tuguzenga ennyimba zaffe Deewo ng'aga woofiisi tuli mu kugizimba naye woofiisi nga tugizimba njala tubeere nga tukwatagana kamiliyoni ng'amugamba ekibiina kyekyo kye tulina naye buli muntu nze ennyimba ezange emaze kuguza senkanankana na liri puzzle yaganze ema kuguza ennyimba zange
Senkanakana Lily Puzzle Deo nambuuza otegeeza ki namugamba Lily Puzzle kyali lesoni mpya ayinza okubanga albamu ya kiseera okusinga eyange oba okubanga nze musero olwokuba ndi mukadde naga kye tuyinza okuyamba kiri ekintu kimu tugenda kukola ekimya twegattira awantu wamu naye oluntu ojja kugulanga albamu ye sekinoomu kye tuyinza okuyambako kuteeka mu nkola ge tunatuteesezaawo gwogenda okugulawo n'omuntu oluyimba Deo ng'abagamba bwe tuva mu meeting eno ngenda kukola appointment tugende Gulu tusigane Jerusalem Chameleone nga mugalwa bagenda ku Gulu ate nze ngenda kusaba Jeno kutuggulawo sigenda mbino bya nnyimba Chameleone kyasaba nga bafana ng'agaanange tubanga tugenda Gulu Jerusalem ino muzogo kwa abantu emitwalo 5 sirivo ya mitwalo 5 tukulembere mukulu Deo tugende tusaba mukulu atuggule wayo gende mukulu munne tugenda kuguza ennyimba zaffe nere tugenda Gulu kuteesa na Jeno ngwagula nnyimba ensonga y'abatutte era Deo n'abagamba ngenda kukola appointment yonna bafuni empapula naye tugeragera tukume ne bameka Deo n'abagamba kye batukola kulikodinga ennyimba tugere nazo Chameleone n'amugamba era kisiru ky'otuzaamu oyaga tutunda ennyimba eri naye ze wetuuka mu maaso g'oli njamukuzaakole ki agule endongo ne bagenda kwalina ofiisi emu gye bagendamu awo gye sijja kwatuukiriza amanyi omukulu n'abagamba kyemutaddamu kulowoozaako kwegga nti bagenda kubagulawo kubanga Sale yagamba ofiisi egibagenda n'agamba omukulu ow'enkofiira yabata omukulu w'eggulu n'abakola n'agamba akyabeetegereza ompuliriza bulungi tutudde mu ofiisi lw'abantu bameka nze Palaso Manager Kateero Jemba nga Palaso yatukulembedde yayogera omukulu yabata yagamba omukulu w'enkofiira yabata naye omukulu w'eggulu n'abakwata akyabeetegereza okitegedde bulungi kyokka ate era ekyo ekigambo ne mukulu Sali yakyogerako era eggulu kati omusajja n'abagaa kyebamukola Palaso kiri ekintu eki muyiye ennyimba eza covid musooke mufuneyo ssente ng'emubeerawo paka omukulu n'agamba naye guno omwaka temusubira muyimbi kutaki bwe twakomawo Chameleone n'agamba nze Gulu sigenda tajeti eriwo mwaga ngende Gulu nfune emitwalo 5 eri waba n'abaana singa tugenda Gulu nga nsaaba tutte ojja kugenda era Deo yali akoze appointment nga tugenda ku Mande nebisooka ne biyimiriramu kati oluvannyuma wese ennaku nga 2 Deo n'addamu n'ayogera ne Chameleone n'amugamba tugende oguse ensonga mmeka omukulu alina kyayagala okuwuliriza nawe olina kyoyagala muli mu kusika muguwa tugenda osooka wulire projekiti gyayagala okubuza nawe munnyonnyola eyiyo Chameleone agala tukole ki so Chameleone abadde kutaasa yagenze ng'ensonga enkulu kumusaba omukulu agule era miliyoni 2 zibabawadde Chameleone yazikutte nako tiyazikutte nako ayinza okuba tebalina wezifaanana kamwona example endala waliwo omusajja bamuyita Katebbunga owuliriza nino kati nnyo waliwo omusajja bamuyita Katebbunga fena tumumanyi yavuga emwere ng'agenda eggulu yaga yanywedde emitwalo 7 yakozesa emiliyoni 1.5 bamuwadde emitwalo ameka enda naga bazigabira abaana abalala babaddewo abato kusogera ddala nina essimu zenfu essimu ezo bazigamba Faruku oyo tumugoberera nnyo olw'emiramwa gy'aleeta titunoonyereza naye nze mbadde nkusaba nti ne bwe mba nze mawa ng'olaba kyenjogerako sikitegeera bulungi tompakazi olwokuba twagala okusanyusa kati kangende kukyensonga ate kulukoze obugwanga ategenda kuwanvu ate nga twabadde twagala ebintu bingi nti abantu abasinga boogera olwokuba bataddemu kamera ensonga y'eggulu nze mbadde ngibeeramu ngenda kwoyo kya ofiisi kyayogera obutamanya bwasiiga mu bantu baffe abatulaba ne mulowooza nti atayogera omuwami gwe bayita Tony Sembya ole tusembye ogendayo eggulu twalina eddankani omusajja oyo owa minisitule Okero agamba mu bantu bonna bendaba nga twagala otutereza industry eno tusinza okuteekawo Tempijja Tono kubanga Tempijja Tono amanyi bulungi industry eno obuzibu bwayo ng'obuzibu obwo buvaawa nti baleeta ebbiliyoni 5 mu emiliyoni 6 abantu ne beefuula nti bantu balamu ne bazigabana ne bazitwala baba bali awo nga waliwo ekibinja ekirala ekikoze ekizze ne bagamba naye tusobola kukola tutya abantu bano okubeera ng'akasente ke tubawa tubayamba era abantu boolaba abeeyiwa eggulu je naatuka ekiseera najjamu aboogera ebituufu aboogera amazima n'aboogera ebisana n'amanya ani mutuufu w'okukolagana ki
okukolagana naye era kati kangwe ekyokulabirako bapromota beerondamu abantu bagende batuule ku board eri eya UNCC akati omwami oli ayagala nnyo okubuzaabuza abalabi baffe ng'ate byayogerako fe tugenze eggulu emirundi egisukka mu 3 naye nga gye tugendayo oluusi tufunamu okuyiga n'okutegeera omusajja Sali Musale yatugamba industry obulimi mbutereezezza linda nti kugamba kyayogera ye kye yalaba n'agamba Nigeria bwe tunoonyereza ebintu bino tumaze emyaka 40 nga tunoonyereza ku nsonga eno ibaavu kiva kuki kyova olaba abamu basaba kati nga balutaaya bali mu parliament basaba ani etteeka lya copyright copyright iyo nawe tubeera eggulu abantu babyogerako copyright eyo singa ebeerawo anti wuliriza ono alina ekintu kyagambye oli akyogera nti bw'oba n'okola ekintu okukola formula entuufu osooka kuteekateeka abantu abo n'omanya ndi abantu bano mubateeseteese kaakati mugende mukole ebivvulu byammwe nga mubikola bwe muti newe mukyekiri otugundi kyayogeddeko nagamba abantu bano nkyetegereza okulaba enkola gye banaakolamu nabo bakoleki bakifunemu. Bobi Wine yamenshonize n'agamba nti ekifo ekyo kyennyini kimulimu kimubadde mukanyaniramu obuse kyekimu kye babakubiramu temuyiga bantu mmwe abadongo temuyiga anti Bobi Wine waba yayogeddeko kubaakuba amanye abantu abakagenda eggulu nga tebabakuba kolwa abagenda eggulu ekifaananyi kye bagenderamu infacti era olosonolete naye yakoze bulungi ekibuuza era naye kamutangaaza ategeere kubanga industry eno Bobi Wine yakivaamu abagenda eggulu bantu basookanga bakuŋŋaanya abantu ab'amatooke abaki ne beeyiwa eggulu ng'ono saitamanyi baani abo abazze kati ne batuuka ekiseera ne bagamba abakulembeze bapromota abakulembeze bapromota balonda ki obukulembeze era bapromota temukyasobola kweyiwa ggulu nga mugamba muli bapromota era babagamba muddeyo mu kibiina kyammwe ekibatwala bano abagenda tebalina kibiina kyonna kyebagendeddemu naye nga beeyita baki bayimbi kyobolano babadde bagenda basoose kweyita basupasita ne bakolawo ekintu kyabwe Hajji Haruna kyatugambye wano mu biru n'agamba tukolewo egundi yaffe tube nga tusobola okugamba nti kati wetwa tulumbisa baki abakulembeze boogere ensonga ezo ate Faruku ekifo ekyo kyagenda okusabira Kamilio kibagamba omuntu kyakulembedde ekyo ekifo kyolaba otwagendayo nga bapromota banoonya gwe bakiwa era ono nga bwagambye Tony Sempide bamusongako nnyo naye nga bwomanyi nti muganda wange ebitabo byawano muki okitegeera kati bulijjo banoonya omuntu kwe bagaa nti tutadde wanyu Kamiliyoni tali mu kusabiriza Kamiliyoni tali mu kusabiriza ate bonna abayimbi abagenze tekuli muyimbi abadde mu kusabiriza n'ensonga yo gye bagaa nti Palaso bamugambye nti olina kyogamba sawansi yabadde asaba babate bakole kuba omusajja alina ekitabo kyekinene kyewadde Palaso n'amugamba nga tonnasaba music industry ogirimu naye tugimanyi Salaje manyi okusinga namugamba nze ebbanga lyemmaze nga noonyereza sibayise kati wabula ebbanga lyemmaze nga noonyereza ku music industry amawanga agatwetoolodde na buli kimu era kyeyakutta ekitabo n'agamba Palaso toyogera byotamanyi tuwe kwata ekitabo kino tebakimanyi ne lwetwali eggulu era ono alioso naleeta omusajja yatugamba munnyonnyole n'ateekako screen industry eno weegwa wenyina okufunira oba wootafunira era omusajja yakitangaza ku muganda kyokumanya abayimbi tebagimanyira omusajja abayimbi tebamanyi gibalimu omanyi DJ gwaita Eriko DJ mumanyi okimanyi oyo abayimbi bamuwangase okuteeka ennyimba zaabwe ku YouTube eyiye ng'ate ye yafuna ssente okimanyi bulungi ekyo noga nti bagimanyi abayimbi tebamanyi mpozi n'ekirala kakati olaba anti wano Uganda kamalo osobola okuba n'omulimu naye nga takuwaliwo okusinga omusajja tugamba twanoonyeza bapromota kulembeza nnyo ekigambo ky'okusabiriza bapromota temuliimu naye sooka weebuuze omuyimbi eyafunanga ku kivubo kyayimbye amaze emyaka 2 takola ng'ate babagamba nti ensonga zaabwe balina oli omukulu yazikwatako yekka era ayogera ku nsonga z'omuyimbi erina kulaba sale oyagala bakole batya nga tebagenze wa sale era banazigula batya association zino ezibatwala
zezirina Anti webale nnyo wuliriza omuyimbi wa Nigeria n'amala omwaka nga tayimbi naye nga yayimbako oluyimba olwakwatayo nga genda ogula emmotoka abafuna ssente liru pazo agenda kufunirawa ssente wano mu Uganda awatali copyright law. lwaki gavumenti eri nnyo interested nnyo mu music industry? ekyo nyinyi kywadde ogamba abayimbi we bagenze eggulu okakasa nti ekintu ye kyakola kituufu yayise ekibiina abakulembeze ba UMA babaddewo n'ababuuza nti abantu bano mubamanyi ne bagamba ye n'agamba dde Samuel kati mukole ekibiina kitya tuteme empende zibayamba so singa ate ayagala kubatabulatabula yali ayiguriza bakamiliyoni bokka era mindi gye batula ey'okusatu nga basindi mwebali bafiina mwebali n'abagamba musooke muddeyo mweteesi mukomewo enkeera ku mmande muna muli ekintu kitya era nga eddoboozi banaffe bagamba ekintu eki baagala kutuggula abalimi gavumenti emaze obboganizinga okudda ku bayimbi. Seeka omanyi abantu baagala nnyo oyogera ebibasanyusa sijja kwogera bisanyusa kusabyera byemanyi otegedde njagala kubuulira abannaffe abangi tebamanyi how states operate otegedde music ebyafaayo bya music mu nsi yonna akyusa buli kyoyagala otegedde akyusa ebyobufuzi otegedde music n'ebyobufuzi we bituuse byakola empeta kuvadde ne wano wenkugamba wano Kyagulanyi we yajjira omusipi wayingira mu bukondo bw'empale otegedde era kati nanyini mpala agezaako kujjamu omusipi gukoze eki bukyaganye gukwatidde music otegedde so bagezaako kujjako omusipi guno gulemedde mu bukondo bw'empale otegedde mugana kakati gavumenti emanyi amaanyi ga music we gali ne Kyagulanyi obutwe bugenda okukola ki okuva tebajja kukkiriza muntu yenna kuddamu kufuna maanyi music bamukutte ensi yonna music akyusiza buli kimu kubuulira so abantu baffe balina okukimanya agenda ya music eno kubanga bamukwata music twali tumanyi buli kimu kiri Kampala kati music yadda ggulu otegedde music yadda ggulu buli kyoyagala ku music olina genda wa ggulu lwaki bano ba shareholders bagundi ba industry otegedde mugana wa salimu bwe tosobola kuŋŋamba gwosinga omuvubi okumanya eryato naddye gundi bwekola ki otegedde bwe tasobola kulimba so kati njagala kugamba bannange ne bakyali bange bendi nabo ku pano owulira gavumenti toligimanya engeri gye operatinga gavumenti ekola divide and rule yasooka nekola ebibiina ebyabayimbi nesooka nebatabula nebetabula nebanyiiga nebalwana nebakola ki otegedde so gavumenti yo kyekola eteekawo embeera olaba saawa zino muganda wange Faruku abayimbi bakeera ku makya abami tebakyamanyi mulimu gwabwe n'abaali badde bagenda mu studio okunoonya okuyirya music obwongo bwonna bukeera bulowooza genda batuwe ati industry yafa era Kyagulanyi kyagezaako bata tebagamba muno zino sente zebabobwa sente za ggwanga tewali agaana bbawa otegedde naye munaakomawo nobbawa bali bajjako ekitonde kyammwe Katonda kiyabawa ekirowoozebwa nti bannaffe bannange tuliwa emyaka 5 gijja mugenda kuba mudde industry bagimaze ne bo tebalaba balowooza omuntu nga muyala nnyo ne bw'omugamba njagala kugereza Faruku enjala lyakulumyeko nolwakyaliwo ng'alina 2,000 eziri ekikomando oyagala namusimula nga tomukomba bigere kati be bannaffe abali mu art babazibya amaaso olwokuba nti embeera gye balimu ya bunaku nnyo Kyagulanyi kye badde agezaako bagamba bali mu mbeera mbi tebasobola kusasula renti tebasobola kulabirya baana baabwe kati ekyo gavumenti kyekola nti bavuwaze bajja kuvunnamira bebe zasagala nnyo okwogera ku bebe lwaki bebe Kyagulanyi gwatayogera taba na mawulire otegedde taba na mawulire talina point gyakola sagala mwogera ati mpuliriza omanyi buli muntu wadde okutegeera nga wategeera kati ate ono agambye nti omuntu nga tali mu system tasobola kutegeera kintu ekyo manyi kizoba nga si kituufu ekisooka
wabula professor abamugezi ng'ekiyitiridde omusajja omuprofessor ajja nga agenda parkinga era abamukenkufusa n'apakinga ku balaza awo naye weyapakinga nga aliwo omulala yeebaseewo n'ayingira ekizimbe era byagenda okukola kati agenda okudda ng'emmotoka eweddemu obwo kyava jospea taya n'asumulula naye nga butati gyasumula aliwo akataba k'amazzi gyasumula egenda mu kataba k'amazzi naye omala okujjako spea taya katala natiyetya kyava akwata essimu akuyebulekedda bunebyemmotoka nawe namugamba nedda osigazzaako emipiira egi gina natiye zigenda nga ojjako emwemu ogatte kuno osiba okutuka egyogera natunuulira obulabe kati banafa tubadde ekulagano balasobola okuba nga simuyibi ategeera ebyabaipanabyo tuli muyibi tewali agambe tabitegeera kakati ekyo katukifuddeko osobola mwami Bebekulu kati essaawa yayo ekiriwo bano abasajja bali mu kukomyawo olutalo luli olwa BBC Bobi Wine Bebekulu kamiriyo era kyovula nti Bobi Wine waayogera Bebekulu ayogera kati kamiriyo yagenda okuddamu okukola ki era okola guno omwezi bagenda kuvuga nga bye balimu ebyo mwami Bobi Wine twali ebisemba yava mu ddala lyabo bwokimanyi twali esemba yava mu ddala kwezo lyabo kundi kyalenga ezitambula BBC najja n'amugamba kyo yali ya Moni najja n'amugamba Bobi oli munnayuganda munnange wano njogeranga Uganda munsibo poliisi badde nkusobola otafiiriza banno baguzeeko bizingire wootuuka enkya tega ku kyafuzi kitya yimba buyimbi okole ki omanyi ebyobufuzi omaki ekyayogereta omuntu atuuka mu byobufuzi abanga afunye akawuka oba mu mutwe Bobi Wine kusajja kuba ennyimba ezi n'agamba omanyi kati wano wetuli era basindise bambega bagenda kutukwata tebatukkiriza tuyimbe musajja n'agamba omusajja gwe nagenda ejiri tukkanya ate sibu yazzeemu n'agamba ibona tukole ki bisirike n'esho ezaddako ez'essembolo zandi bazikansula okulaga Bobi Wine goga nti Bobi Wine ebbanga era lyabadde mu paliamenti kati ababaka abayitawo abannuupu bawadde obukadde bimeka buli muntu tebawadde bannuupu bokatereza ababaka kyenzijjako ababaka bafunye obukadde bimeka wabula abannuupu ne bajjako emiliyoni 10 zigenda kuzimba kizimbe ekyekibiina tekirina mutera sibalinako mutawaana so tebagambye nti bannange sente ezo okusa ku mbeera eriwo katukolenga zaake tugende tugula emmere tetumanyi ekizimbe agenda kukizimba ogenda kamyuni yakulembedde abantu ogende kunyumba yagala bagulu bakozi yakyali Bebekulu ekigambo kyayogedde obadde wansi ebisembayo abuuzizza Bobi Wine ebbanga lyamala mu paliamenti yabateesezaayo ki ono agenda nti byakisibu ekitayina mutawaana nze nva gulu ngamba bwenti Bobi Wine omukulu Bobi Wine abeere byobufuzi sekiteri kati asooka agireddemu ebibiri mbiwuli era mwami David ekkoona lyemugololamu agenze naga nti bagireko 10 okuzimba ekitebe bokka nomunesi we bazijjako ne NRM ejja sente zijja ku babaka baayo olwokuba yeeyina bangi ate we bananyini sente eyina sente zijja ku babaka baayo ababaka abo boolaba zaake yagabula ab'emitiyana ne ku BBS abo ne ku CBS n'abaleetera lole y'amatooke n'ekinnakulaba segiriye kawempe yakola eddwaliro zaensigo bagabula n'abagabula kyengezaako bagamba etteeka lyayita kyomubaka alina naye bajjako miliyoni 2 abaka banuupu bakoze ebintu bingi era balabe nga bagabanya emmere gavumenti yayisiza etteeka tebakkirizibwa gabawadde ettondo lya kamere ekiwulira kakati mu mbeera eyo nze mu music industry wenjiddako nze kyensaba gavumenti eno kiri kimu efubenga bwesobola okuteekawo kye bayita copyright law kyekigenda okukulaakulanya music kyokka ng'omuyimbi ayimba oluyimba lwe banaeka nkubuli efaluuku bano abali mu music industry mami David okimanyi mami mwa mukimanyi akajiti kakubika omuyimbi okuleeta oluyimba olutunzi naye kyattabu nnyo okulyako omwaka gumu n'abeera nga tanyasobola tukola ki tufunamu omuyimbi n'aba n'ennyimbaana nga talina lwalyako ajaluuna ayina ennyimba mmeka niyo omusanga atembeeya muceere gwe okiwulira pagatembeeya muceere etalya kakati omuntu okugamba mbuna ojja kuliiranga ku maanyigo bw'otayimbye ku sho tolya ekyo kyabulabe nnyo mu ggwanga wano ekyo kisaana otereeza kyokka nze gavumenti kyengisaba ne mwami Sale ng'okyakutte music ono nga bagambye nti owekikofiira yamuta oweggulu n'agamba nkyamuyina
mwami Salenze kyenkusaba osooka onoonya abakugu abasobola okunoonyereza ku music ono abakugu abo mwe mubeera ne bannannyini nnyimba kubanga babeera abashareholder abasooka okitegeera bwebabeera bannannyini nnyimba boka miliyoni ati waba akiriko akole ekintu wateera music oba mutadde nkyo oba mutadde ki naye ate kati kamala okuwulyako falo ne music ono togenda kumuta ng'omaze mutereeza amute abantu bakikolere muli nga watereera copyright eddewo omanyi teri kibi omanyi mmome kiba kyennyanja emmome ngimanyi sebo emmome kyennyanja kakati omuyaga we gukunta buti nakyo kigenda na muyaga kakati mulimu amayengo gano oba otolaba obuntu obusigala ku nnyanja obusonkoso kati emmome olwokuba yalabanga amazzi gano nga gagenda nga nayo gyegenda yekanga esigadde ku lukalu ng'amazzi gazeeyo kati tulina abantu abamu nga bafaanana emmome endowooza zaabwe so kyengezaako okugamba kinki nti kakati nabwe ekyokulabirako ono nze n'oli ndowooza n'ono waliwo pano z'abantu abali mu industry waliwo pano z'ebibiina ebiri mu industry zetutuulako era nga bwe tuba tuteesa ku music tuteesa kutuggula owira tetuteesa era nga tugamba nti wetugenda ewasale waliwo naye nga ekikola ekyo nti aba komedi baba balina anaabakiikirira nga n'abagundi balina n'abakatemba balina kijja kubasobozesa okutuusa endowooza yammwe nga muli wamu naye endowooza eyo ey'okulowooza nti ekino mulina kugamba kati abayimbi mugende mbatadde tekisoboka kati fukangwe tuli bapromota naye twagala kuba kampani zaffe nga ziri registered kubanga tukifunyeemu abalina kampani eri registered ne batubba ne bakola ki naye ebyo byonna tubirabye oluvannyuma lw'okugenda wa eggulu kampani zaffe olaba babbala mulabaani abalina kampani eri registered eziranga zebalaga nti zezisasula omusolo bwe bagenda eri balaba nga bebakitwala okitegere oli omusajja n'ogenda omuntu nga ne bwogenda mu MTN ekubuuza kampani ye eri registered so mu ngeri gye twagalamu kino era kolona ono olaba olumu ajja n'ebizibu naye ate olumu ayamba ffe tutereeze bamanagers oli omusajja ali ku kibiina ky'abamaneja bakozeewo omulimu beeronzeemu bakole gurupu yaabwe bamanagers babe nga bakola ki nga bakola ebintu bye bategeera David wanaaba n'omuyimbi ebeera endagaano David tajja kamuga nti atwala CD zaaluna mu biru n'afuna obukaddaana David n'amuwa emitwalo egi mumperekeddeko e Masaka n'atuuka n'amuteeka wali ku ki ebyo byonna bye twagala okutereeza wabeerewo enkola ennambuluko naye nga tusanga abantu era nze sijja kulimba ebiseera ebimu muganda wange n'onsonyiwa nja kubeeranga ku pano olumu siriiko kubanga abantu bateesa ebintu nga tebamanyi wajja ebifaana gye byenkana era oba bamanyi Bobi Wine ayina abawagizi ayina ki n'agakati bwe n'abeera ku Bobi Wine ono ne muwaanawaana nnyo era be bano kyekugamba nti kwategera tereera abantu abatagamba ku Museveni kino okoze kibi ne basiima busiimi naye eggwanga tugenda ditambuza nga tuli mu kusiima busiimi olwobudde buno mukulu sesaagala nnyo mukikono lwansonga nti ayina yagezezzaako okutereza music industry naye nga abayimbi kiba benyini bakoze eki tebakyalemi mukulu Faruku gyatwogera nnyo ku bayimbi bano nti bo nga bo olaba ali manager we alimu okutereeza omuyimbi ompulira mukulu Sale yasaba abantu abo n'abagamba mutuule wansi mukulambule leero kitegeera tuteme empenda buli kimu tukikole nga tukimanyi nti tukolera mu ambulere onfuna era nga muganda bwaga nti covid yebali kirwansonga kati saawa zino Kamiliyoni bwaba yabadde yakoze ekibiina ki kitegeeza omusajja Sale abadde agala bona babeere mu kibiina kimu kitawuma kitegeera buli kimu kyebateesa kisobole okuba nga kirina kikulembera so no nti ayogedde n'oli n'akola ki kati saawa zino bwe twategedde nti waliwo n'ekibiina kye bayita Tumuda ompulira kyemugamba nti Tumuda baganda bafe bakina nti Tumuda eyo erina engeri gyegenda okuba nga ekwataganamu n'abayimbi okusolooza ssente kusinga UPRS badde zikola ki ezitwala obutwazi okumanya omusajja oyo emuyinza seyadagimanye nti Faruku badde ebbanga n'ebbanga
nga abayimbi bapromota basoba mu bajeti ya Uganda niyo omusajja yalwanye okulaba nga abayimbi bapromota mu bajeti ya Uganda bakola ki ne baba yimbi kati bakimanyi anti era mwebaza corona because corona ono era ne zino sente babadde bagenda zibalyako because omuyimbi abeera ne skate Dubai simanyi kapichola wawa taina waliwo sente zijja mu industry bisinga muina bitegera Wulira muganda wange waliwo sente wanga program gundi eno mpamunye waliwo sente zijja mu industry nga zibadde zituukirawo ku national team abasajja babali omwo ne bazirya kati kamiliyoni waba atuddewo kibuzibu ne bazirya babataddewo kamiliyoni babuzibu twabadde abasajja baali n'abagamba omukazi ono bakalonda ono n'abagamba alina obuwumbi awo 8 oyo omukazi wefudisi nga bwa industry eno Joyce Sebukwawo naye bimanyi naye osanga omuntu nsomanyi ntegeera nnyo naye ng'ogamba mu ddomo peke yake gende wa ebirirako bamukwatidde ettaki bibayimbi be bamu bw'ayagala miliyoni 10 bannayuganda bamuyamba okyogerako ki Lagu yali badde ava mu mawulire tesobola okugamba kubanga aludde nnyo mu mawulire bintu byebimu sente bazimusondedde Lagu alina okimanyi bannayuganda nabo balina ebizibu byabwe ng'abantu so omuntu baba kuwadde omukono bano ne bakuteerayo ne bakuteekayo akasente Lagu mugambe ye mugamba ako ke bakuwadde akatono okulaba nti okakozesa ng'embeera bwekoze esobodde okukola kuba ne boosaba sente nabo bonna balina ebizibu abantu basuula njala abantu tebalina mmere abantu babagoba mu mayumba bizinesi zaagwa biki byonna so tojja kubeera buli kaseera kuba Lagunze nakamula mawulire emirundi ng'etaano asaba sente bannaye munziruukirire abantu bakubuuza gwe wakolanga ki otegedde so abantu tebajja kubeera mu ebyo buli kaseera simanya bannaye bamukwatidde mu ddwaliro bannayuganda naffe tulina ebizibu bingi otegedde so mukyala Lagu ebbanga lyobadde ebibiina okoledde za romantic zaani bakweka sente nabo naffe tuli bulungi bannange David Lagu mukwano gwo mubuulire kyokola era ensonga ya Lagu era twaddeko emabega omukulu byebimu byali mu kulwanako yabuuza abayimbi temulina sako mumusevinga sente omuntu ng'afunye obuzibu tuyinza kubayamba nga teriiwo era byebimu byali mu kulwanako naye iva kyenyinza okumugaba omuze kisayina n'abasobola okumudduukira tebagala mitwalo 3 baagala 3 size miliyoni nga 10 plus ezo nno sente nnyingi ate simanyi oba basobola okumujjanjaba naawona n'asiimuula ekyo sikimanyi oba basobola okumujjanjaba andi mujjanjabe naawona n'afuna omulimu niye omuze kisayina ali eyo n'asobola okumuyamba amuyambe naye nze siyimiridde nze nange mwenyini kyaka abasimbaji siyimiridde Lagu naye yerwaneko Lagu ayoza ebintu awaayi akati Lagu nze musaasira nnyo lwa nsonga emu kyetulwanako era kyetufuba ye muyimbi okuba ng'asobola okuyingiza nga talinnya ku siteegi anti Lagu yalibadde mu kiti ekyo ku nnyimba ze yayimba ne firimu zazannyo naye byonna olwokuba tewali copyright tewali kimugasa naye bwe yabadde ekirungi bwe yabadde akubira mu kumuyamba alina be yameshoninze yagambye nti abantu bange bamaze eggulu ewiiki 2 yayogedde ku bameka ku 3 abantu bonna bayogedde bikonge mu gavumenti eno ate bali wali ssente bawulire akantu ako wakiri akamu engeri gye batereeza music n'okuteekawo copyright ng'ate be baagikwata nti tewali na muyimbi asobola kwesonga nti tusondererako kuba tebayina tebakola emyaka 2 gavumenti yenyini eveeyo eyambe kulaga emitwalo egisigala ebintu bya Lagu bitegedde ate naye ekintu kya Lagu era kituzaayo wali nti singa abayimbi bano baba bateeketeeke osanga abandi badde nga nange indasitule yaabwe erimu essente zisobola okukola ki okuyamba omuntu ng'agudde mu buzibu naye kati okitala okutegeeza osobola obuuza omuntu n'omugamba abayimbi mwenna buuza kamiliyoni mu Uganda muli bameka katabamanyi ne wanabaawo enteekateeka era kyekyalemeseza bano bannabbanja okugaba ssente oli byayagala otuzaamu ti bwobeera n'abayimbi nti n'abayimbi abagwa mu kiti kya kamiliyoni 15 n'omanya nti obuyambi buba buzze n'omanya abagwa mu Babetina Namukasa bali bameka eyo naye yendowooza gye twagala okulaba mu sisitimu eno nga buli emwetegeerekeka bapromota abali mu ampunenti mulimu bisatu nti ye kati obuyambi buzze bwetaaga twawe 2 abali eri mu bakavuma baliyo bameka
so enteekateeka muzegami mu korona ono atuyambye nnyo bamaneja b'abayimbi bali bameka kyendowooza nti Lagu kati nga Lagu nawulira nti bamuwaayo ssente nakyoba oyo yennyini naye oba nawulira era yalina lweiso yalimuwaayo ssente kati emabegako wali simanyi oba ssente zaali tezimala baali zimala naye omuntu waaba mu buzibu oba ssente yazifuna n'azoonoona oba teyazifuna bw'aba nga yeetaaga kuyambibwa omuntu yenna ayina obuyambi ekyemmanyi Maama Fiina maye omukazi oyo bambi ayambye nnyo era simanyi lwaki omuntu taddira Maama Fiina ng'oyo n'omuwa abantu aw'okumuwa era Maama Fiina simanyi kirabo kyayinza kufuna ebitabo bitono naye yandisanyina ate olaba agabazize kwa Maama Fiina asaanidde okusaba ssente asaanidde okuyamba omuntu yenna ng'ali mu buzibu olaba gavumenti enamba Museveni yavaayo n'agamba bampe emmotoka njagala mmotoka mulete emmotoka mulete n'akanu amaaso ng'akabaki mmotoka kati ate Lagu so Lagu abasa omuyamba bamuyambe era saga mugambe nti akola kibi okusaba nawe Bobi Wine tuviireyo mu industry eno kati Lagu uyo mutuyambire gwe wekka omugambe ndi munnange Lagu nze nkuyambye nga Bobi Wine ne nuupu yange bagambe temuddamu Lagu tumuyambye nze ngamba nti Eva bamuyambyeko mweba naye era bw'aba akyetaaga obuyambi gavumenti yaffe sente nyingi temusolozeza na Uganda abayimbi so nti muyambeko ave mu ddwaliro muganda wamanyi bagamba nti azaala ekibi ate era nanyini mufu toyambeyambe tewali agenda kuyamba Eva nga sifu muyambe buli alina kyolina kiteekeko ku simu baziteekawo wansi sobola okubanga tumugjayo ate mu buzibu buno obuzibu bwalina ate bafuna omusajja yafuna smart omusajja oyo naye nga tolina kisaa naye ng'ogyeko ebintu by'okwegafta kati ddala Eva mu mbeera eno yali afunira ky'omusajja ebyo byebijja okukutula Eva nze nkubuulira muganda wa Eva mwanyinanye naye okwegatta kusooka okukendeeze abantu abo ab'ettima musajja kyoyo Munageriya ojafuna bano bamawa babeera ku biragalasanga wedde oteesa bulungi afuna ebiragalaka oba ogula ebisigo byo nze sikuyingira ndaba bulabi nga tobadde ku biragalalagala so nze nsaba Lagu ekintu abasajja bayisonyiwe mudomo peke ate namwe abasajja mubeere n'ekisa kati Lagu kati waliwo bwabawo ekibanja Eva naye muntu ssebo mwaba n'ekibanja akola atya bwaba ekibanja ki ekibanja ababaka baffe basaanidde okufuna miliyoni 2 buli kisanja netugaba 2 ez'ababaka tulina mu 5 pulasi kakati ekintu ky'ababaka buli mwaka twakyogerako emabegaawo twali twogera ku ssente zasaasanyiza Kololo waliwo abababadde bazoogerako Museveni asaasanyiza ssente nnyingi naye bagamba nti Uganda bwe yatuuka tulina abantu nga babuzabuza ggwanga oli n'agamba n'omutulira ng'atudde yeeyita kansala naye nga n'etteeka lya loko gavumenti mwagenda okukolera talimanyi naye ng'avuddeyo yeesimbye awantu ne tulonda abantu era baswiti kati switi aliyo simanyi bekyengeramu waabo baba bamulonde naye nga n'otunuulira mbu kansala so eggwanga we ligenda awo n'osanga omubaka ng'agamba emmotoka naye nga covid ono mukimanyi bulungi mu kaseera ka covid kano mwandibadde mugamba mwe benyini muyimira kubanga tunayo ababaka ba Nuupu be basinga obungi njogera ku ludda olw'abantu njagala bwe mubanga musooka ne muwuliriza njogera ku bali ku sayidi y'abantu abanyigirizibwa bali aba NRM bavuga bisosonko etosobola boogerako twogera ku bantu abadumirirwa abantu nti bo bandibadde baleeta ekiteeso agamba mumotoka z'ababaka bano ffe tubadde twagala ate situva mu Buganda wano ffe tuteekewo eddwaliro lya covid abantu baffe ab'omu Luganda kati nze mpulira Buganda kokasi kirabangayo kyali ekoze naye bakayalira okubeera ku bifo so nze ndowooza ababaka bawa emmotoka balina ozibawa kubanga kyateekebwawo obadda buli kisanja naye tubuliddwayo omubaka avaayo n'agamba nti bannange nze emmotoka ku luno fe ab'opposition tuzze wano ebibiri tubiganye ffe ng'abantu bali bazimbye ekitereko
abuuze dda nenamboze naye bamwongedde sente z'emmotoka buli mwaka bakuwa ate nogizaayo kati nze mbadde manyinga abaluddeyo bannambo bakayetaga motoka kika emmotoka nga nze dankani mu mbeera gye tulimu olira eno embeera gye tulimu omuntu yenna alumiririrwa eggwanga n'embeera gye tulimu ya covid-19 ababaka ku luno wakiri okufuna emmotoka si kimu naye ebibiri bandibivuddeko ku luno naddala nga bano abakafu bali ku ddalwa ne bakikuba ne bagaa nedda ffe ku bibiri tetwagala wabula mwongereko kuba n'abantu bafune obuyambi kuba abantu bali bubi omuntu bwagenda ku makya ng'alaba okutta miliyoni 2 obiwadde omubaka nga yasuze enjala yasiibye enjala gwemusuubira mu mutwe gwalowooza ki so ebiseera ebisinga mwabali obulungi mwe mwereetera obuzibu ku muntu ali obubi ababaka beetaga motoka kikaki twetaaga nalawumu anti ebintu bino ngakwaffe tutunulidde babaka tutunulire okuva waggulu kwa minisita okiwulira tutunulire ebitongole by'abalamuzi tutunulire omukulembeze atambula n'emmotoka 40 nga zifuna alawensi zinywa amafuta nga byonna bikumusajja era n'omukyala we n'atambula nazo n'abalala abaddakaawo kyengezaako okulaga nti ababaka miliyoni 2 zebabawa nze nganze n'aligambye nti bazibawe lwakwala lwe baziwa bataliimuuza segiri we yafunye miliyoni 2 kuliko ambulensi 2 ziwadde abekanya nakolako n'eddwaliro ekyo kiba kibi afuna miliyoni 2 ezo mwami Lutaayo yaguzeeko ambulensi simanyi naye yagiguze era n'atwala n'obuyambi bwe yatadde ku kitebe kyaki kyengezaako okulaga nti miliyoni ezo 2 kuba naye banaazigaana ne bwe bagamba abanuuku oba n'aba FDC ne bagamba nti ne banagamba ntuweko 10 ne bagamba zino muziyambe emira abantu gavumenti ejja kuyamba kubanga ne zibawayo okuyamba teziyamba David omubaka yeetaga motoka kikaki omubaka aludde mu palamenti emyaka nze nandirowoozezza nti gavumenti kyayinza okutuusaamu kyembadde nsaba ababaka singa abaali mu palamenti ne bamulonda omundi ogwokubiri sente zanatafuna 2 kati ng'essaawa ya leero namboza ate inafuna 5 mu mbeera neeriwo kuba buli omuntu yafuna emmotoka eba ekyali kati bano abapya abazze ebakula naye kati nja kujja kukyamuganda ngaomusekenya agambye sente zino baziteeke mu bantu ye agambye ayakusigalamu eri emmotoka ye gyagenda wanaagula emmotoka ennene atwajja kumutta naye agambye ayagala asigale mu eri ki basegenya betwetaaga anti segirinya akoze n'okusinga Sewanyana nefudde atutwala kandi Sewanyana tagulanga yadde akagaali mu bye twogera nga twetanga Sewanyana wano waliwo omusajja kansala Sewanyana yagula ludo bamuyita gundi osite omuveeko wali omusajja mulemalema bamuyita ani ono yaguza amatooke yaguza amatooke si mulundi gumu kyokka ne mu covid yoli yagaba lumonde naye segirinya MP gundi ono Sewanyana manya Sewanyana MP wano otutudde tagulanga yadde zino enkoko enfu ez'okukalole zibanyize yagula ludo Sebo yakola kyala ekintu era nze Sewanyana mu babaka abagala okutwala miliyoni 10 mwene UP atwale 100 andi zinalonda Sewanyana nga mulondedde mu nsobi okugira nga maze okumulonda wakiri abavuma nawe kubanga sandi obwani yagaa buli awali ambulena wokola ki kati mba nfuluma ne ngamba nonze gasiya Sewanyana sitegedde nakati nkyakejjusa ababaka saagala nnyo okunenya babaka ku sente zebafuna kubanga sente eziyitibwa gye bayita parliamentary caucus era ebiseera ebisinga eba esingako ruling party erondebwa ruling party so sente ezo ababaka zibafuna obukadde 2 zayisibwa yayisa sente obukadde 2 si sente nyingi nnyo bwogeragera ne sente gavumenti emmotoka balazibafuna otegera kyemugamba gavumenti era bagenda babalirira sente ezo nga zisobola okugula emmotoka omuntu gyali sacrifice bwogeragana eza gavumenti otegedde ensaamu 7 bwogeragana neza gavumenti otegedde kubanga bakamiliyoni babwaza abukadde 6 otegedde so walemedde nnyo kamiliyoni ensonga eno bannaffe abali wano mu sente waliwo omuntu ng'ava nakapiripiti ng'emmotoka nga sepasiyo kuno kutondo tasobola kutambula lugendo naye
ababaka bano twagala bakozese ssente. Kyoliba Kawundo tegendayo. Otegedde. Twagala bakozese ssente zino. Nga bamanyi nti abantu babakola ki? Betaka services. Bw'oba oyina emmotoka yo nga gy'obadde ovuga tugeze ng'olina ng'emmotoka tugeze nga Prado. Kubanga bamwe abaka bazze n'emmotoka. Ssente ezo zikozesa ofacilitating ng'abantu. Kwali ku nsonga y'ennyama. Gwagaba. Ani kijja wanagaba ennyama nva wano. Mpola. N'ogaba ennyama wano. Abo oyinza okugaba ennyama Lindako bamutera fula mwene. Owaye jangu. Lindako mune nnyama wano. Muni kale gwagaba. engaba mulindeko. Mulindeko omuntu omwagaba ebintu. omukinjaji wuuyo Omuntu omwagaba ebintu. Owaye. Wafunye ennyama. Bane mpola. amateeka wano kuba wakati Mugabye bubi. Ogabye bubi. Mama. Ogabye bubi ennyama. Tegenda kuba. Gaba ennyama eyo. Mugizeyo mwena gye muyiyeeko kati ntabuse. usooke muwaba Nja kufuuyira. Soko mbeyo mu kamera. Bane nakusoba ngabe male mbongerera. Kiki magenda gabe. Mumpe obuveera bonna. Abantu bana bali ku Soko tereka eno moto. Soko semune ebyenda byange. Abapano bali bafune. Tena mwefinga bisatu zengende. soko tuliza muwabidi mulimu wansi ennyama Ngenda kuwako ebintu kazabe. Balukuleeta. Soko mulinde. Soko mulinde. Baba